اقرأ باسم ربك الذي خلق. Kati okusoma eddiini y'obusiraamu kifuuse kyangu. Nkwanjulira CBY Islamic Center abasangibwa ensangi basomesa emitendera gy'eddiini egy'enjawulo ate nga tebalinako mu ku myaka ku mitendera okuli Ibtidaai, Idaadi ne Thanawi era nga basomesa abantu ab'emyaka gyonna. Nawe oyagala okusoma online classes ng'oyagala kusomera ku Zoom, WhatsApp n'emikutu emirala, jangu bakusomese Quran, Tilawa, Tajwid, Tafsir, olulimi Oluwarabu ne Yasaluna. CBY Islamic Center basangibwa nsangi era ng'okubafuna bakubire ku 0758 91 82 74 oba 0787 920 975. Okwewandiisa kugenda mu maaso eri abayizi ku myaka gyonna. CBY Islamic Center, jangu osome eddiini yo. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونصلي ونسلم على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن اتبع أثره واستقام على دربه إلى يوم الدين. أما بعد ثم يبزوج تيبا الله وفي سبحانه أتصبح سزا ورواريرو وكبانت تسسين كانناتي ku lunaku nno olw'emmande lwe tumanyi obulungi kwe tuyigira eddiini yaffe ey'ekitiibwa wansi w'omutwe ogugamba ahkamil usrati l musirima, amaka amalungi amasiraamu n'ebiramula mu maka amasiraamu. Siraamu amaka gatambula gatya? Kubanga ibaada yagitusiimira ow'ekitiibwa rabbona subhanahu wataala. Tulina okubanga tugitegeera bulungi nnyo okubanga tugenda kubuuzibwa buvunaanyizibwa. Buli ayina obuvunaanyizibwa yenna alina okubuuzibwa mu maaso g'oweekitiibwa subhanahu wataala. Nab'ekitiibwa abalungi abampuliriza ku lunaku lwaffe n'olw'ekitiibwa, lwe tugenda mu maaso n'okuyiga eddiini yaffe, buli kalonda yenna akwatagana n'amaka tugenda tumwetegereza biidhinihi subhanahu wataala, nga tuyingira episodi yaffe ey'16 biidhinihi subhanahu wataala, nga tuli ku nsonga emu yokka, ahkamun usilati au usilati lmusirima, amaka amasiraamu gasaana kubeera gatya, gasaana kubeera nga gafaana gatya, geeyisa gatya. Ebyo byonna bye tujja tutunuulira biidhinihi subhanahu wataala. Olwaleero otwagala kutunuulira taaddudu zaujaati, okuba n'abakyala abasukka mu omu. Nawo waliwo amateeka agafugawo, toleeta buleesi nga bw'oyagadde n'otuumaawo kubanga oyagala oba osobola. Olina okutunuulira amaka amasiraamu galamula gatya ensonga zonna. Twagala kutunulira taaddudu azzaujaat, okuba n'omukyala asukka mu omu, obusiraamu bulamula butya ku mbeera eyo yaabaffe? Lwaki Allah yatusiimira embeera eyo omusajja omu n'aba n'abakyala abasukka mu omu? Allah subhanahu wataala alhakim allaamul guyub, ow'ekisa ekingi, omulamuzi alina ebigendererwa ebituufu, amanyi ebyekwesa emitima gy'abantu. Shara alana yatusiimira an natazawaja akthara min mura'a, okuba n'omukyala asukka mu omu. Naye waliwo hikam, ensonga, ebigendererwa lwaki Allah yakikola bw'atyo. Ayuha al ikhwa, awalan olw'ensonga dar'il mafasidi, yayagala Allah subhanahu wataala azibikire obwonoonefu. Kathira min arrijalin, bangi nnyo mu basajja, bangi nnyo mu basajja, la yakun wala yakadu yasbirun illam yakun ma amra'a, nga tasobola kugumiikiriza senga abanga alina w'abadde nga talina mukyala. Lwaki? Olw'ensonga yakunu qawiyun, asobola okubanga Allah naturally yamutonda rajulun qawiyun garizatun thairun lil shahwa. Waliwo abasajja qawiyun nga Allah yamutonda qawiyul ghariza, qawiyul ghariza nga alina obwagazi, amaanyi n'obusobozi. Thairun lil shahwa, nga kimuleetera okuba n'obwagazi bungi nnyo
ngomuchalo omuta sobola kuzibikira bwagazi bwa musajjoli mallazi ya'rifu dhalika ayuha al-ikhwa echani yakimanya kitubulira allamul guyub allah manye byekwese falidhalika ayuha al-ikhwa falamma alima rabbuna subhanahu wa ta'ala anna hunaka rijalan waliyo rijalan waliyo abasajja banji abasajja abanji nga mu butondo bwabwe lahu qawiyyu musajja wa amani gharizatun sa'ilun lishahawa ngobwagazi buno bwalina bumuleetera okusiikuula embeera y'obwetaavu bw'omukyala wala yasubiru tasobola kugumiikiriza biduuni mra'a nga talina mukyala falidhalika tajidu awo nno w'osangira omusajja inna mra'atahu omukyala woono marlat mukyala yalwadde marlat mukyala yalwadde ayaman kathira ennaku nga nyingi kati munaku zino ennyingi ng'omusajja tajja kusobola kubeera nti agumiikiriza nga talina mukyala au tahidun hidaha ayinza okulwala endwala zaabwe walakina taishu fiha ayamin kathira naye ng'ennaku ezo zaalwadde amalamu ennaku nyingi kullu dhalika kireetera omusajja ono okuba nga ajjaggwa mu nsobi kyova olaba nti obwagazi buno obungi allah engeri gy'atumanyi abasajja bonna ensi yonna yatukkiriza sawaa musiraamu si musiraamu okusukka ku mukyalo omu okusinziira ku butondwa bw'omusajja kati ojja kusinga n'omusajja ono ng'alina obwagazi bungi nnyo omukyalo ono ng'afunyeemu obuzibu ono omusajja tasobola kugumiikiriza lwaki kubanga okwagala kuno okungi kulinga ddala bw'olaba amajinni gennyini oba omuntu akudde eddalu oba aliko amajinni lwaki bwe kiba nga kyalinnye aba yeetaaga mukyala mu kiseera ekyo ayagala mukyala bw'ayagala omukyala takhayyaru mai omukyala taliiwo kimuleetera okwagala okukwata omwana omuwala kimuleetera okukwata akaana akawala ne be kaba kato nga kyalinnye galingalinga bw'olabira ddala amajinni omusingana akutta akaana akawala oba ng'ayagadde muwala we ekyo nga kyalinnye ayagala mukyala naye omukyala owuwe tali mu siteeti emusobozesa kuba na bbaawe ate bbaawe tajja kusobola falidhalika allah n'atugamba nti nno bwe muba nga muli mu mbeera eyeeno embeera efaanagana bwetyo fankihu ma taaba lakum minan nisa genda onyonye omukyala gw'obayagadde masina sobola okuba n'ababiri wathuraathan n'abasatu warubaa awe tukoma kubana n'agamba tifa in khiftum bwe muba mutidde alla taadiru nga temusobola kuteekawo kwenkanyankanya mundabirira abakyala abo fawahida sigalayo ku mukyala w'omu lwaki kubanga buno obuvunaanyizibwa allah agenda kutubuuzaako yauma alqiyama kati omusajja ono gwe tulabye ow'obwagazi obungi bw'abanga talina mukyala waakubira aba agenda kugwa mu nsobi kubanga buno obwagazi bulinga bw'olaba amajinni n'omusingana ng'akutta akaana akato ino ga subhanallah omusajja omukulu yakakutte ng'ate mulamu omusingana ali ku muwala we kati abo bonna babuze omusingana yeeribiza eririga funye eddigali n'alyeibiriga n'aliwalampa eddiga naawe tunuulira endiga obusa bwonna n'omusulo diga tetawaaza naye obwagazi buvaawa aa bweba endiga ebuze omusingana ku mbizi nga eribizi alyeweese musajja omu yali mukono ebamwitanga Serwanga beyakwata embizi mirundi gyawerako ngaabatuuze bamwebulugunyaako buli mulundi bamukwata ali ku mbizi beyagenda okwewezaako yagamba nti embizi ensaaliza kati embizi ekusaaliza kuki kati kiri kiba kiri nnye ekyobwagazi ayagala mukazi ebyo byonna allah n'abimanya n'agamba nti mukyala beera ku omu beera ku babiri beera ku basatu beera ku bana we tukoma awo ku bana we tukoma n'agamba nti fa in khiftum bwe muba mutidde alla taadiru temujja kwenkanyankanya wakati w'abana abakyala fawahida ddayo ku omu ensonga y'okubiri lwaki tuba n'abakyala basukka mu omu wafiyat okufa mu state si zonna mu aspect si zonna abasajja ffe tusinga okufa abasajja tufa nnyo bwe zibanga zibadde entalo abasajja bebagenda mu ntalo be bagenda okuttibwa abakyala bano senga buli muntu anaaba ayina omukyalo omu bannamwandu abo bonna bagenda kubeera wawe libanga lyali tteeka lyakuba na mukyalo omu ani agenda okuba nabo ate nga nabo beetaaga abasajja kati allah subhanahu wataala al hakimu ateeka ekintu ekigwanira n'atugamba tube n'abakyala basukka mu omu kati omukyalo ono bw'abeera ng'anaaba omu ku bano bannamwandu bonna abasajja abaafudde ne be ziba ndwadde nga zazze zisinga kuttaffe tunuulira ku siriimu abasajja baafa olufa lwali luyitirivu nnyo
embera ya silimu abasajja bafa so n'abakyala bafa naye namba yaabwe eba ntono basigalawo mu bungi kati omukyala bw'anaabanga ali omu ani anaawasa abo bonna bangi nnyo abafiirwa babaabwe nga bakyali bakyala baana bato kati obusiraamu bwagala nti omusajja singa tutwala abasajja abakyala banabana kale ennamba esinga kijja kubanga kirongoosezza ennamba y'abakyala obutayitirira ate abakyala bwe bayitirira nga si bafumbo obwonenefu buyitirira kate byonna allah n'abizibikira n'agamba beera n'omukyala owookubiri beera n'owookusatu alina obusobozi tuukira ddala ku bakyala bana tosukkawo ensonga endala ereetera mu ngeri efaanagana bweti lwaki abakyala bwe babeera nti bafumbirwa mu bungi mukyala bana nga allah batugamba subhanahu wataala olw'ensonga nti abakyala bano boolaba mu nsi bonnaakyulale baatondebwa nga bangi ennamba ezaalibwa ey'abakyala nnene nnyo okusinga ey'abasajja kati allah subhanahu wataala naabanga mu nteekateeka z'ennungi yayagala buli musajja yenna abeere n'abakyala bameka alina obusobozi kuba sitteeka sitteeka n'akatono nti oteeka kubeera n'abakyala bameka n'abakyala babiri n'abakyala basatu oba bana aa n'omukyala yennyini asobola okukusaba amahale n'akugamba tuleetanga omukyala owookubiri n'agakusaba ti amahale agange genjagala nti tonzizangako kubanga sitteeka lwaki kubanga eri haki ya musajja bw'aba awulira nga kyasobola okugireka yitewali mutawaana muntu okuleka haki ye busiraamu bwakimulekera kaakati mu mbeera efaanagana bwetyo omukyala asobola okugamba nti amahale gonompa butanzizaako kubanga sitteeka ne mu mbeera efaanagana bwetyo bw'olaba nti osobola kubeera namukyala omu sigalakoomu olw'okulaba nti allah jalla wa ala yatumanyi n'embeera zaffe zennyini abasajja bali abalina ensinza eteri ya busiraamu bo beeteekako ne beesibako nna tibajja kubeera namukyala omu naye ng'ate omutonzi yakimanya bulungi tebajja kukisobola ye omutonzi n'ateeka abasajja bonna tubeere n'abakyala abasukka mu kimu omu nga tulina obusobozi ke kakwakkuliza akanene ng'olina obusobozi olunaalabirira abakyala bano totwala butwazi n'oyiwawola olina obbalabirira nga betugenda okukirabako mu katundu akaddako falidhalika n'olw'ensonga eyo abasajja baatandise olwaleero abatali basiraamu okuwaguza so babadde bebbirira eyo n'abeera nabasatu nababiri naye nga tetumanyi naye olwaleero baawagudde etteeka lya allah lyayiseewo olwaleero omusajja amanyikiddwa akulira mu mbeera y'okugamba nti toba namukyala waakubiri yennyini eyafunye omukyala n'amulaga publicali ensi yonna n'emulaba so ng'ate kivve gye bali lwaki kubanga eddiini eno ey'obusiraamu tesomesa kintu okugjako nga kiri kumulamu omutuufu twagamba wanga ogenda emmanju n'obudomola baatuvumanga nti tukwata mu mpitambi ogenda otya n'emmanju n'akadomola subhanallah nga bo bakwata ka toilet paper kati bw'oba nkeeyambisa eri ne kayulika oba ogenda kukola otya era olina kukomawo ku mazzi kati ffe netubanga twakitegeera dda tugenda emmanju nabudomola tunaaba emirundi etaano naye olwaleero tuyinza kusiŋŋaana wantu wonna okugjako nga waliyo akadomola k'amazzi emmanju subhanallah ogenda mu maka g'omusajja nga si musiraamu naye ng'emmanju obudomola bw'amazzi nga busatu gye buli obusiraamu bwakisomesa dda ne butugamba tubeere bayonjo inna allaha tayibu allah muyonjo ye yenna la yakubalu illa tayiba ne byayagala biteeka kubeera biyonjo n'atulagira tubeere bayonjo emirundi etaano tulina okunaaba engalo baagenza okukitegeera baakitegeredde mu bulwadde nga ffe twategeera bakomawo ku busiraamu obusiraamu bugamba abakazi abasukkako omu olwaleero kyayabise abasumba bennyini bayanjudde omusajja n'atuuka nogamba nti mujja kumpita haaji kubanga haaji yaliko ekituufu so nga musumba lwaki kubanga allah yatumanyi era yatulagira ekyabakyala basukkamu omu senga olina obusobozi nga n'embeera y'obulamu bwo tesobola kuba namukyala omu mu ngeri efaanagana bwetyo bwe tumala okubeera n'abakyala abo abange tubeere bubeezi nabo allah atulagira bulagizi kuba nabakyala tubeere nga betwagala babeere beeyisinga bwe baagala allah subhanahu wataala yatulagira udul obwenkanya al udulu baina zaujat olina okuba omwenkanya ennyo ku bakyala bo b'olina beera mwenkanya lwaki innaka mas'ulu amama rabbina ogenda kubuuzibwa kakati allahu subhanahu wataala n'atugamba tukole udul faallamana nabiyu sallallahu alaihi wasallama mpaka n'atuyigiriza nga batulaga obwenkanya equalization mu bakyala baffe qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam omubaka yagamba ku nsonga y'okwenkanyankanya wakati w'abakyala b'olina musango munene nnyo obutabawasa si musango era teri agenda kikubanja
naye bw'omala okuba wasa abakyala abasukka mu omu olina okufaayo nnyo nga tonnayingira kabbuli okwenkanyankanya wakati w'abakyala. Falidhalika qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ombaka yakitugamba bulungi n'akitulaga bulungi, man kanat lahu muraatani, omuntu yenna alibeera ku dduniya kuno ng'alina abakyala babiri, wa amala ila ihidahuma, ne yeekubiira ku saidi y'omukyala omulala, jaa yawmu alqiyamati ma shaqquhu ma'ilun, shaqquhu ma'ilun. Qala sallallahu alayhi wa sallam, man kanat lahu mura'atani, omuntu alibeera n'abakyala abasukka mu omu, bakyala babiri, bwabeera n'abakyala ababiri, wa maala ila ihidahuma, n'abako saidi gye yeekubira, n'abako saidi gy'atwala buli kalungi, n'abako saidi gy'alaga nti ye gy'afiirako, agamba nti jaa yawmu alqiyama wa shaqquhu ma'ilun, agenda kujja nga saidi eno Allah agiremazza yawmu alqiyama. Buli alijja nga saidi okuva waggulu okukka wansi nga mulema, oyo muntu aba agenda mu muliro. Lwaki? Yalinga ku nsi kuno la yusawi baina zaujatihi, nga tayenkanyankanya. Mbaka nakitubuulira bulungi, man kanat lahu, omuntu yenna alibeera nga ewuwe ayina muraatani abakyala babiri, wa maala ila ihidahuma, n'alondako gw'afiirako nga buli kalungi gikalaga, kwe kwambala okulungi, be baana abasoma walungi, baategeera, be baana abaalimu omulamwa. Nabbi agamba sallallahu alaihi wasallam, jaa yawmu alqiyama, muntu oyo agenda kujja ku lunaku oluzibu ennyo, wa shaqquhu ma'ilun, nga sayidi eno yonna Allah yagisse, yeye diguli Allah gy'agenda okwambaza abagenda mu muliro nga bayisa bubi bakyala baabwe ne batenkanyankanya wakati w'abakyala babiri. Falidhalika qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ombaka n'atutegeeza bulungi nnyo oba n'atulaga bulungi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yusawi baina azwajihi, yali yenkanyankanya wakati w'abakyala be bonna. Okwenkanyankanya kuno kwe batugamba si kwakwagala, okwagala teri ayinza kusobola kwenkanyankanya, wabula Allah kyatutegeeza al-adalatun, okwenkanyankanya fil qisma, mu kugabanya bino ebyaki maddiya zahiriya, bino ebirabikako service erabikako maddiya ya bulijjo, kal kaswa au kiswa, ng'okumwambaza oweri nga bw'ayambala nena alina okwambala, wal it'amun, n'okuliisa amatoke agagenda eri ge gagenda eno, enva ezigenda eri ze zigenda eno, bw'oba olina basatu olina okukola saturation eyo ng'etambula bw'etyo, weetoolooza ekintu ekyo, bano balidde ettooke nabali na bano, okusinziira ku bantu abali mu maka n'embeera yaabwe. Kati eyo adaala Allah gy'atusaba, tosigamba nti ennyama ogirya gy'onoosula, olina okwenkanyankanya filmabid n'ensula, ebiyungu ebyo byonna bigenda kubuuzibwako yawma alqiyama. Wantu olina buzibu tolina ky'owulira, era n'abakusuuta tebalina ky'obalaba mu kizibu kyonna, naye ekizibu ogenda kukiraba ababadde bakusuuta yawma alqiyama, oba ng'oyingidde kabbuliyo ebizibu nga bikujjira. Byaki obadde owangala otya ku dduniya n'abazaana ba Allah subhanahu wataala n'abaddu ba Allah subhanahu wataala? Falidhalik olina okwenkanyankanya filmabiit, bw'obanga wasala ennaku ssatu zibeere ssatu buli wamu, bw'oba wasala nti nja kusula olunaku lunumu ngenda dusulamu emirundi ebiri, eno nja kubaayo misana, eno nja kubaayo kiro, oba eno mbalaba misana, aba eno mbalaba kiro, bw'obanga yenteekateekayo kyenkanyenkanye, bw'obanga ogabye ennaku bbiri zibeera nnaku bbiri, bwe ziba nnaku ssatu zibeera ssatu, lumu ku lumu, so se eri osula ssatu eno osula bbiri ate gy'osula gyebali obulungi, la, ekyo kigenda kubuuzibwako yawma alqiyama al adala, okwenkanyankanya baina zawjat, wakati w'abakyala b'olina olina okwenkanyankanya. Assakani, ensula, so si oli kusula nga nkukunyi abeeno basulanga bantu, abeeno tomanyi nakumanya bifaanagana na bina biriyo, n'otuuka ku bwana bweri nga bulinga bonna bonna bwe baasesema obusesemi engeri gye bufaananamu, so nga kitaabwe y'omu, abeeno bafaanana masha Allah, ensoma masha Allah, ennyambala masha Allah. Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallama afaanagana bw'atyo, jaa yawmu alqiyama wa shaqquhu ma'ilun, ng'oludda luno Allah yalutta dda lufu, kabonero akakulaga nti bakutwala mu muliro byewakola ku nsi tebyali bitufu wakati w'abakazi bo. Nabwekityo ayuha al ikhwa, okuba n'abakyala abangi si musango,
na ye musango di ngaba kulemi okwenkanya nkanya mungeri jitugamba amba mukwenkanya nkanya mukwano toyina mutawana okwankanya nkanya mukwagala echo sichi cho aha falidhalika kana nabi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu baina zawjatihi yalinga agule mmere naleta mmere naleta kino naleta kino thumma yuqassimu bainahuma au bainaha nabagabizam au bainahunna nagabya bino byalese nabitwala nebatwale tweri nebali twaleno nebali twaleno kusinzira kuba kyala balina byamala ngo bagabira bonna nabawa thumma tawajjaha ila rabbihi naddeeri Allah we naganti Allahumma ya rabbi ay Allah hadha qasmi au qismin bwento benga banyiza ma amuliku kwecho chensobola hadha qism ma amuliku fi ma amuliku echo chenkoze kubyensobola ya Allah Allahumma hadha qismi fi ma amuliku Allah kubusobozi bwenina bwento bwenkoze fala talumuni fi ma tamliku wala amuliku na yecho chesisobola ngate gwo chisobola Allah tomvunana kubosobola bawa bonna bonna chenkanyi buli omuna abula kajula naye si chisobola echange checho wala talumuni ay Allah la talumuni toba kuchonenya Allah nkusaba Allah leme kumvunana fi ma tamliku wala amliku gwo chosobola nzenga si chisobola bwentu bwenkoze ya Allah echo yakikola nga ina chakoze nasaba Allah chisime naye gwo toyina chokoze nebi watusobola kujisama eyo teo chisobola kujisoma chichokoze bachala bakaba bukabi buli omwaka abalulwe bambi lwakulaba nti tebalina gibalaga bali bali tebawangaalira na uwo kumbeera gy'obayisaamu n'engeri gy'obayisaamu nawe mukyala omulala ye mukyala alina amagezi yategeera yazaala abaana abalungi gy'osula bebali obulungi ate bebalabika obulungi la ekitogenda kubeera ng'okiwona yauma al qiyama kigenda kuleeta ng'oli mulema ensonga endala ku nsonga eyo mbaka sasalama yagitunyonyola bulungi titetusobola kwenkanyankanya mukwano ogwo mukwano la tamulikuhu tosobola almusawatu baina alhubbi okwenkanyankanya mukwagala hadha laisa lak ekyo si kikyo la tamulikuhu tokisobola kati Allah subhanahu wa ta'ala lokuba tokisobola yakugamba nti walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa temusobola kwenkanyankanya wakati wabakyala na mukwano tosobola kwenkanyankanya mukwano gwono nono ni wabanga bali kulevemu Allah naga nti walau harastum newe mufaye nyo nobo faye nyo nonyikira wenkanyenkanya abakyala mu njagala ekito kisobola si kikyo era tebagenda kukikuvunaana Allah natugamba nti fala tamiru kulla mairin wadinga tusobola kwenkanyankanya ate kyowekubira tolaga nti ono gw'osinga okwagala oli gw'osinga okwagala la tokiraga tokiragira ddala fatadharuha kalmuallaka ojja kulaga okwagala eno ono aberenga gw'otaddaawo amakulu ekiki gw'otaddaawo ekisasiro aberaawo nga kisasiro lwaki kubanga okwagala konna okulaza eno bwobanga okwagala oyagala kwenkanyankanya mu kwagala laga nti mwenna mwenkana so nga gw'okimanya ani gw'osinga okwagala mutima omulina ow'omukikajjo n'owebwayiise tebayinza kwenkana naye nga gw'okimanyi nti ow'omukikajjo omwagala nnyo era bw'otuukawo ensi yonna yonna beekuli mu ngalo so nga wewebwayiise bw'otuukayo masha Allah weebuuza n'ekyakuwasisa omukyala kati ky'olina okukola ki kozesa sayansi bodde eri gw'oyagala ennyo omulage nti omwagala nnyo ye yekka so si kujja kulaga nti noono naye bw'omulaga aa bw'obanga omwagala nnyo ekyo kikole gy'ali bw'ogenda n'owebwayiise gw'otayagala mulage nti omwagala nnyo tolaga ate byeno gy'oyagala ennyo okubinyumiza eri aa n'oli gw'otoyagala mu mutima gwo gwe ng'omuntu nga jjaaji tolaga weeno ntomwagala ekyo tokikolera ddala bateeke ku levu y'emu mu ndabika naye nga gwe mutima okirina ekyo Allah kyatugamba ti walan tastati'u an ta'dilu temusobola kwenkanyankanya kwagala kubanga abakyala tebafaanagana ne mu nkula tebafaanagana ne mu mbeera tebafaanagana katoyinza kubaagala kyenkanyi Allah naatugamba nti walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa temuyinza kwenkanyankanya kwagala wakati w'abakyala walau harastum ne bwe mulunka n'ennyola benga bonna obaagala kyenkanyi tokisobola naye Allah naatugamba nti fala tamiru kulla mairin naye ati kyokola tolaga bw'obanga oyagala oweeno tolaga weeno n'owentu omulaga weeno aa
wabula gwe balage nti bonna obaakala kyenkanyi naye gwe mumutima password gwogirina Allah n'atugamba subhanahu wataala fatadharuha kalmuallaqa senga onoolaga nti oli gwosinga okwagala onaakimanya oli ajja kubeera nga gwowanika awo ali awo atalina makulu gwolinda okwanulawo obwanuzi aa tukikola kati oyo sayansi yafuga abakyala n'obeera ngaoligira otona obulabo n'oba nga tomwagala lwaki kubanga gwe wamuwasa era ali mu buvunaanyizibwabwo naye tolaga naye oli ajja ebiri eri n'abinyumya eno kyekyo kikyala kyolaba kikyafu kyovula nti bwe mba nzize ewuweeno mpulira nga nze ndandi wange mpulira nga ntebenkedi la mukkiriza si bw'abeera so nga mumutima okimanyi nti ono gw'osinga okwagala gwekola bikolwa n'oli omulage nti omwagala kubanga mukazi wo bw'oba tomwagala mutaagende falidhalika Allah yatugambye kitagenda kituvunaana okuvunaana ddi kwe kulaga bino by'oyagala by'okola eno n'obiraga eri ate ng'oli tobimulagira mu mbeera nnungi omuvuma omulangira omuyita atategeera ng'ate bw'otuuka eno ginala kusitula musitule ekyo tokikolera ddala mu ngeri ifaanagana bwetu falidhalika n'olwekyo ab'ebitiibwa nga tumaliriza tubadde tutunuulira ngaekitiibwa Allah subhanahu wataala yatukkiriza okuba n'abakyala abasukka muomu era ekyo kyaffe buli musajja yenna sawaa musiraamu oba si musiraamu olina chansi y'okuba n'abakyala abasukka kwomu wadde nga bali beesibako natti naye baatandise okuzimemeetula baatandise okuzisumulula bakomawo ku busiraamu wadde nga tebabuwagira naye balondamu ebyo byolaba nti bibanyumiranga bo naye obusiraamu bonna bunyuma singa obusoma mu ngeri efaanagana bwetu nabwe kitaba ebitiibwa tubadde twogera ku mbeera y'abakyala abasukka muomu era tubayisa tutya tusaana kukola bitya nebitutasobola byebiruwa kwe kubeera ng'omukwano gwenkanankana owe bwayisi n'owomukikajjo ng'obaagala kyenkanyi tekisoboka wabula gwe ekyo kireke mumutima gwo eno kungulu balage nti bonna masha Allah bodde eri ono masha Allah bodde ali eno masha Allah muwaaneko i wallahi oli mukyala mulungi senga tomwagala nawe okimanyi tomwagala e wallahi oli mukyala masha Allah mutufu senga teyali nsobi kuwasooli aa saali wasiza naye kati namala ddomuwasa naye ng'ate oli gw'osinga okwagala n'oweeno bonna bawangaalira awo basobole okubeera nga batambuza obufumbo obalagire basinze Allah nga bakwagala naye bona oddaawo ne weekalakasiza eno gy'oyagala ebintu bigenda kufundira mu maaso ga Allah subhanahu wataala saba Allah atugase n'ebigambo ebyo ebituuse byonna bivudde eri Allah ebisobye nze ne shaitaani Allah n'omubakawe bali walanyo n'ensobi zange walhamdulillahi rabbil alamin wajazaakum llahu khaira pozi ab'ebitiibwa tugenda mu maaso ne darusu yaffe amaka amasiraamu galamulwa gatya oba n'okulamula kwago tetulema kubajjukiza abalungi abatuwuliriza nti omulimu guno batuukako Allah ayisiza mu baganda baffe ne batetenka tebasobodde ne babatuusaako amaloboozi ne babatuusaako ebifaananyi ne babatuusaako byonna ebyali batuukako bye mugenzi nga muyiga mu ddiini yammwe naye tulina omulanga gwaffe eri baganda baffe ogw'okugula kompyuta ne kamera nga bye tujja tubategeeza bulijjo weeweeyo yamba yamba umma etambule ekyo ky'osobola naawe abasomesa baleke basomese tebasobola kamera tebasobola kompyuta nabo basobola kubatuusaako ekyo ate gw'osobola kompyuta osobola kamera gula tukwataganyize wamu daawa egende mumaaso byonna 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 Allah agenda kubitukuŋŋanyiza bituwe yaumal qiyama olaba otya ng'ogenze mu jjana osisinkanye oweekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama osisinkanyeyo Nuhu Ibrahim Saleh Zakariya Sulaiman Dawuda obasisinkanye kuba eri tugenda kubeera ffenna nga tuli ku levo yakweraba kuliraanigana olaba ota nga Allah ayisiriza mu mutwalo gwawaayo n'ogula kompyuta Allah n'asiima daawa n'egenda buli yenna n'afunako ayuha al ikhwa wa ayatuha al akhawat buli yenna n'ayiga nga gwewafuuka ensonga eyo akawunti yo oba ogijjuzza egenda kutambula paka yauma al qiyama buli anaakozesa ekinaayigibwa ku ekyo kiwawaayo kadde wange ow'ekitiibwa tonyooma ky'olina Allah agenda kukikuwa yauma al qiyama tusisinkane mu jjana ffenna gye tulwanirira kola buli kkubo lyonna gy'olaba nti wempita wano gweyita wano tutuukagane ffenna tusiimye ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala tuweerabira ennamba zibeera waawo ku sikuriin beera ng'ofaayo nnyo sindikako kw'olina tawakkala ala llah ogambe ya Allah nkawaddeyo ku lulwo ekyo kijja kuweebwa ne bekatatuuka gw'oba omaze omulimu gw'oba ogutuusizza era akawunti yo bagenda kugikulaga ng'ekyo wakikola yauma al qiyama tugule kompyuta tugule kamera daawa yaffe egende mu maaso wajazaakum llahu khaira tunaasanyuka nnyo nga mutwanukudde wabarakallahu fiikum jamiian.